mwana watata nkubulire mulimu amuwanga gentunulira nganange kenyeni ingatia neye kitibwa egwange lya Misiri lirabe duka bano bali mutulo bali yabwe obusajja buzimbye ekibuga manye manye kokomia maso bakitadde mu buli gabulungi otuka mu kibuga nawe buzanti dala eno Africa nga si kyangu kyakukkiriza kati abadde sagasagana nkusaba kalira nkulojere nagenda okumaliriza nga nawe ukkiriza nti Misiri giyite Egypt eri mutulo bali yayo muganda wange ekibuga kyebazimbye tebalina kituma linnya tongole ku lwaliro bakyakiyita New Administrative Capital kiri kilomita 45 okuva mu kibuga ekikulu Cairo bakizimbidde emyaka mukaga okuva mwaka 2015 kitudde ku square kilomita 7 zino za ika emitwalo 17 mwekumi 2009 munsanvu munya mwana wa tata ekibuga kino kiri ku nteekateeka za Misiri eza Egypt Vision 30 obe yamwe yakomawa nze nawe naye muganda wange bakizimbye kuwula mujuzo na kalipagana mu kibuga kya Cairo eky'abantu abasoba mu bukadde 20 kino bakiteekedde teekedde abantu abali wakati w'obukadde 5 n'obukadde 7 kye kigenda okuddamu ziyafeesi zonna okutandikira ku bitebe ebyazi ministry amaka ga president parliament n'ebirala bakitaddemu residential districts 2 kwoteeka dedicated districts 25 ezo ntongole obadde okimanyi nti mu kibuga kino kyennyini ekipya mwe bali mu kuzimba ekizimba ekigenda okusinga obuwanvu mu Africa yonna ekya iconic tower okyali ku ebyo era mu kibuga kino kyennyini abasajja bali mu kuzimba ekizimba ekigenda okusinga obuwanvu mu nsi yonna ekya obrisco capital kya foot 13 naye mwana wa tata otuuka mu kibuga kino nawe n'owunikirira gabulungi yekka atereddwamu akuwomesezza olunaku bataddemu Central Park bataddemu ennyanja nga bazisimye engabbo bataddemu amasomero 12 mulimu paaka ya tekinologiya n'obuyiiya mulimu amalwaliro 63 bataddemu emizikiti n'amasinzizo amalala 12 bataddemu ekisaawe ekituuza abantu 9 ekimu kubisinga mu nsi yonna bataddemu woteeri emu kuzigenda okusinga yabisenga 40 bataddemu solar farm etudde ku square kilomita 9 bataddemu ekisaawe ky'ennyonyi kwoteeka n'eggaali y'omukka ekozesa amasannyalaze tuli ku kibuga kati nkimanyi mwebuuza nti naye mwana wa tata abasajja ekibuga kino bakitaddeko sente mmeka muganda wange sente entongole tezogerwa wabula ababalirizi bakitadde ku trillion ya dollar namba wuliriza bakitadde ku trillion ya dollar namba n'obuwumbi 5 bw'oziza mu za Uganda bakibaliridde nga byonna biwedde kyakuwementa trillion oba obuse 54 n'obuwumbi 412 n'obukadde 5 sente abasajja ze batadde ku kibuga ekipya zikola embalirira ya Uganda eggwange ddamba okumala emyaka 12-13 era sente ze zimu zikola embalirira y'ekibuga kyaffe ekikulu Kampala okumala emyaka 15-1429 mwana wa tata mbasibudde.